Tuganiriza Highfield Think Tank TV Kasoma Faruk of Uganda. Leero tuli mu Teams Show nga tugenda kwogera ku kye bayita Life After School. Nti abaana abamaze senior 6 batera okukola emirimu egy'enjawulo mu vaaka yaabwe. Kati kye twebuuza kiyamba kitya omwana omulimu gwonna gw'akoze. Abamu bakola maduuka, abamu bakola mu hardware, abamu baba mu agricultural sites. Kisobola kitya okuyamba omwana okubeera ng'agenda maaso? Because tukimanyi abaana bangi bakola emirimu egy'enjawulo mu vaaka. Shibela, okyogera kooki? Kole minimu work, chichogelako. The first thing is network. When I get network, some people calls, minimu wanjambeli lokola gana na boy in work, and are going to help me in future, as in get connections more. As in, so funa yo linga ina send. In case you have any problem of money, he or she may help you in that problem. Chitegeza, omulimu gwonna gw'okoze, oyina okulwana ofune network. Oba accountant, oba manager, kugamba obeeringo oyina abantu ba key people, people of value, bomanyi. Ne network eyamba eki? Network eyamba, ati ngela kugambe, so okunyambako, as in, okuba oba omanyikiddwa, in case you get any problem, tosobola kulemererwa kuyamba. Okay. Yeah. So they can help you in some problems like that. Okay. Yeah. Second. Yes. Self-esteem. Yeah, you get self-esteem. Because self-esteem, so you your point. As in, so Yes. Yeah. The money I can make it just like how my parents were saying about providing. You know, they provide everything for me. But they were very yeah, get self-esteem. The naked examiner, I can make it up to the top. Kuba, because of vocal minimum change. Yeah. Okay. Abatulaba, chiba chitegeza, omwana chona chakoze, muvak, oina okumekinga shua nchuma anoyo, afunamu. Babidi, soko tubulide, olozo omuntu waba afunamu uchi. Omuntu oye, nainanga. Like, amaliza sinyafonga limu team. Yes. Yes. Like, you know, tuba tusoma, tusoma, misomo ejenja ulo. Yes. Nga agriculture, yes. Skills ejenja ulo za agriculture, entrepreneurship. Kati zitu yambako, like agriculture. Atu yambako kubela nga tuiga engeli, ebintu byobulimi. Yes. Tutya. Yes. Tulunda tutya. Like, ebintu byenja ulo bitu yambako nyonyo. Katiba chitegeza, bokola ebintu byobulimi muva. Chipu yambo kwa planga skill jofuna. Chipu yambo kwa planga skill jofuna. No sono funa kwa income, no funa kusend. Okay, no funa kusend. Like, zikubeza, mweje minu mweje nja we. Like, na ya avantu, na ya chintu cha income haba wala, mchijumbi danyo. Chitujime kwa nga chitu yamba kwa kula kulana. Okay. Chitujime kwa kula farms ya zenja ulo, nimile zenja ulo, no kule nimile yonga. Wide, okay. Chiba chitegeza chosomi bokolo omulimu chikuyamba application. Because okusoma tosoma busomi wabula oyina okulwana n'obanga osobola oku apply ng'ekintu. Yes. Era bonabona abali eyo bonna abatulaba ku Teams TV. Yes. To like Teams show. Yes. Tulakubiriza okubeera eyo like nga muba n'ebintu byetuba nga tusoma mulamu bwaffe. Yes. To be taken for Nessia. Okay. Like a so-called entrepreneurship. Yes. Novelanga, Limutu Akola Mumaduka, accountant. Yes. Novelanga, Okola Mumimimaje, a Jomgas, engineering, a ginger. Okay, Weber in you. Shibela. Omuntu wasomanga entrepreneurship like amuyambako okusobola okutekawo business. Kati nga mu entrepreneurship bakubiriza like amazima mu business. Naye lwaki mweno generational shift kye tuyita bamenenyo nti baba bamutadde mu dduuka sente ayagala zibba bubi kifudde ku ki bamenenyo this kind of generation? Yeah, abamu kisinziira ku mululu. Yes. Oli abana omululu nti ayagala okufuna amangu. Yes. You know?
think ebyo mangu tebirina gye bikulaza because olidde business ya munno gisudde togenda funa opportunity walala koze era okubeera ogenda sigala yankola kino okay kitegeeza olosing a trust ate nga mu business ekintu kya trust kintu kikulu nnyo nnyo mwena batinza abali eyo mbagamba mwina okwekwata ku zino ideas babiri omuntu alina kukola ki okujjamu okubeera nga ayaga okufuna ebyamangwe like edini esobola okuyambako abazadde be bagulo abazadde bagulumminga abaana bulungi what Yeah, parents, but I said that for the twina, yes, by not to grooming a blonde kubanga. Man, I just said, I'm a young cousin. Yes, man, I'm a cousin. I'm like, I'm not saying that you said that you're not the jam of this procedure. Yes, until you end up killing a match, and then when you're young and me, yes, it's just sent. I'm pulling a woman, you want to go to a big one. She never got a banker, full of sentences who are living to a baby, kids and go to bar. Webali nnyo kiba kitegeeza abatulaba tulina okumanya nti amazima galinga sepulingi neogatulira gayimuka zonna business ze twekwatako twekwate ku mazima tujja genda maaso ne ideas program ya fine ya teen show mubere bulungi